Yes, fa adi yogi ni zimbani zaka dika na mwasi vya mutia mwani mutia. Nenda kubasa vamo subscribe yunke ate mwenyegele kade. Video na jimpele ka like, comment section wili yao baka wuntita mu comment section. Ato sigalenga hoji following. Bajita fa adi yogi ni zimbani updates ya zina value. Mbana mauli ya gaba gata mba tambula okwe tola Uganda, Uganda. Kusaidia basi zibu wafe Avenger. Isongaza Eddy Kenzo. Atizana kubanga zigwa ni nyamutolo. Wabula ate waluo abatadewe kifuana ni kia Dr. Hamza ku Nyamutoro sebo bano balaga ati Eddy Kenzo sawe na Nyamutoro Dr. Hamza inzo kumutwala ko nawe yamubako reba na makula abana social media tebagwayo ekiro kati ku mukuto gwa Twitter Kikambwe yirange kifana kitambuzizwa nnyo ku mukuto gwa Twitter kusanya ku mukuto gwa Facebook badide ne bajjawo Eddy Kenzo mu kifo kyabadde alimu angalira Nyamutoro ati ne batekawo Dr. Hamza jukira kiraga nti Eddy Kenzo ti Dr. Hamza yamubako reba na makula nyaba singa kyasi ngobanga kibewunyisa Eddy Kenzo yabiranga ne rema na makula maka ninga rema kiraga nti yali akula ki nti yali abaliga ngata ava maka gani gava maka aga Eddy Kenzo kwa gaba singa batabulwa abasinga bali bamanyi chobo ya rema na makula tia rema na makula abasinga bali bamanyi chobo yao nti yanti yende langa makagani makaga Eddy Kenzo ne ebyama byagenda bivayo mpola mpani kakati bicha linkinga mpola mpola unesi mati rema kanyini yeye kula chi yeye kuba jenga yogele emyaka ye yamazinga singa na Dr. Hamza ilanga abasinga bagama rema ya kula kitu chivinya ati square use likide wanga chila ganti ya kula chi pale ganga makaga Eddy Kenzo nga mwasinza na kwa chinaga na meeting nga Dr. Hamza nga vama kaga musajia ensonga zezo dozo mulengera Hamza bamuyimiriza osebo ndagala kulaga nti naisa waina atwala atola mukazi wa Eddy Kenzo Nyamutoro mutwalako ngawe yamubako rema ne makula asinga amugambe Eddy Kenzo wandi bade weteka teka nga bukyalo notikeke emikolo mangu mangu ono omutwala kubanga ono omusajja Hamza tagwayo ajamu kukubako busu naye amutwale nangi fa adi yugi news subscribe watu njigende kade ninga ensonga zezo ensonga za Eddy Kenzo Nyamutoro ensonga za mikolo akade kade muka vitambla tambla ya tulinze mikolo jukida Eddy Kenzo ya wadu nagamba tibana yenge mikolo jina wajituse ajia kupa okumfaminga baimbi banyi ya baguzi ama suti baguzi zigomesi betestese bili serious abayimbi bali nga 10 kati abaka gulengo ye ezo kambala ku mukolo gwa Eddy Kenzo ne Nyamutoro gwe nasosokola babadde yabadde azawi nabala mwenda olwo abeyongeddeko nabala mwenda yanga no bagambi Eddy Kenzo yago otusango tukona ko tukone ko bokonyi banga afika tetekeke twaga tukalya tugambe ati atengwe ati tunabagulango inedda katusigulenga bukyali nga bukyalaba tujja kubanga tuchikwasaganya bukwasaganya wali ku side za wali emikoto nga jitu abayaye besunze emikolo gya Eddy Samusuza nyabo besunze emikolo era basabye Eddy Kenzo ne bamugamba Eddy Kenzo tuyambe tukyusa ebirowoozo bye tugende maaso ne Nyamutoro tugende maaso tukole emikolo tuyambe tukyusa kubanga abasinga twesunze nnyo abasinga besunze nnyo emikolo bagamba mukulu Eddy Samusuza tochusa programu. Tuku sabu sabi tochusa programu. Kwanga wanazi chusa jakubo tusefaba. Aba singa aba imbi wa mugamba tusaba. Jukila. Yabati na gama antie mkwe ujinaba jituse. Ajakuba awategeza. Ejije emikolo je. Eddy Kenzo buatu kwe akasiza. Kastulize. Nakuza mwezi chi. Mwaka kuno gwa 2024 ugenda kuba mukambwe muguno mwaka gwa 2024 ugenda kuba mulalamuko ati abasinga byobuza zigenda kuba naku za mwezi kyezo Eddy Samusuza zatekateko kubanga akonfaminga omukolo gwe zigenda kubanga agubira onenga ensonga zezo nenga mamugambye wandibadde okolaki wandibadde weteza kubanga Dr. Hamza yewali ali mukamoli akulengera alimukulengera olobera nga ajja kuba buso tekimugana kulekawo olwema namakula najja ku Nyamutoro amukutwaleko abasinga bagamba ati Eddy Kenzo alina okumwegendereza nnyo Dr. Hamza abalinga ekifaananyi ekyo si obajjewo Eddy Kenzo baliranyawo Dr. Hamza nga yayingiddewo nawo Nyamutoro naye amutwala ganye ayagala mulyawo nga bwe yali awo olwema namakula ensonga zezo ezitambulatambula
akade kana mabali Uganda batumideko abali mu American University of Chicago ye abali mu gwanga lya Canada Toronto bagamba nti muli bamanyi abali Germany kibuga kita Berlin abali mu gwanga lya Spain ekibuga kita Madrid batumideko na bagamba nti bambi muli bamanyi nyo okubanga mu followinga updates banazo each and every single day amawudi mbanago agabaga tambla tambla okwetola egwanga lyatu Uganda nembagamba nti comment section weli awo obaka puntira mu comment section oserenga on followinga mobale nnyo mwena mwena okubanga mugi followinga songa za Hamza Eddy Kenzo nyamutoro kosa nereba namakula bamugambye sebo Eddy Kenzo Dr. Hamza kinza mugana kusula rema najja kunyamutolo kubanga yali okubanga kuba buso kolako bukozi fujjo wandi badi nyamutolo muwasanga bucharaba kubanga naye ajja kumuli kumulyako agabo yali awema nabakula ensonga zezo tunizulabe Eddy Kenzo yagambye mikolo ajja kuba kakasena kuzo mwezi entufu yina kuzinazi tuuse yawa zinatuga mikolo jijja kula ki jijja kubeerawo emikolo jijja kubeera wabula Tiyawge nakuza mwezi ntufu nga wanchiba gambi. Nenga, mwaka gwa bidi ya bidi mwena. Bidi ya bidi mwena. Ono, agina kubila mulala muko. Bidi ya bidi mwena. Agina kubila mulala muko. Subscribe watu nyegene kare. Mwebali nyo. Mwenoku banga mwji follow inga. Aba subscribe inga. Jamani. Gwatanga waku wangu subscribe inga. Nina kusabu subscribe ingo nyegene kare. Ate bujimpe daka like kaji boostinga kanyamako kubanga etamba tamu ntuka wani netuka wani netuka kuli omu kijemako kubanga trendinga nyonyonyo netuka buli wamu chovula nkusaba bujimpe daka like kaji ajamako kubanga kaji boostinga na hindi nsonga zezo songa za kwira gako songa za kwira gako abasinga bagamba ati Eddy Kenzo walonze mudola singa lema nyamakula kubanga lema nyamakula kabina kya gula kagule kagule yemu bina bino bibagula obuli artificial nyati nyamutoro sinwa kwalita ina kabina aina kabina akamumala anabika bulungi abasinga bamugami nti oyo tomuta kubanga oyo ali ku origino lema nti ali ku ki nti ali fake lema nyamakula tali ku origino abasinga sebo bakoze babade songa abantu balumba lema nga bagamba wa nyamutoro size nene size nene nga ebi bitambula akadde kano fali you genius subscribe watu nyigene kale mube bulungi mbagala nyume temusome kolo ja Eddy Kenzo mbagala nyume na mwedaba.